wale kwe kumira kuyugana na lifestyle. Amanya nze sega wa Morishidi. Kulika baby. Ya mwebale kutusabira na kutuagaliza. Message zali nyingi. Mwebale kusamuka mchala wange musala na kutuwebaliza Katonda kule kule ili mwana abantu bafuna omukisa. Ne balaba ko ku mchala wafana na Katono. Abantu bafuna omukisa ne balaba ku mchala wange. Simukitsa mchala wange abaino okumanyibwa. Lwachi tugamandi mugabase. Lwachi bakazi mubagalira mugalale basajja mwe. Bakazi lwachi mubagalira mugalale dala dala. Mukasajja akwagala nnyo nenga takupositinga. Takulabisa mudala bakwagala. Nena uwe asoka nomutukweka mukao. Nenda sakweka mchala kasera ka kali tekana tuka butusi kambalaga neti lwachi mchala wange simbalaga mchala wa. Tatuli bantu berufu. Omuntu tapapo kuva ku cheyomba ze ku kwanjura na mbaga ya kwadda. Omanya bumanya ndi no muchala kuye. Ochitegedde. So abakazi mulekera obagalira mu galali. Nawo muchala bela mu amagezi. Mukusajja akwagala nnyo nayo oli mu galali. Iwo oli kubaka abasajja oli ku mukabendi. Oli ku mukabendi. Mukusajja goyagala takujja mu galali. Gwe manya ntyo yali no mukazi omulala. Guba musanga. Guba musanga. Ati lwachi tolaga mwana wabe. Lefse walabechi ya soso dodechi pia. Sanyu ya muzadde. Eri omuchala ina. Azadde omwana. Obaba rongo bachi. Tukenda kweti ketu. Tulimutu walire. Cha makuru nyo. Ila nachila bine nchagala nyo. Okay. Aba cha alaba nubaita mbinjo kuzala. Manyaga vubuka gano responsibility. Tegafa yo kugobelela aba cha alaba nunga bagenzo kuzala. Na yo fanga yo nyone wabanga simu cha alao. Okay. No genda kaba cha ala jibazali la nola babichibi baitamu. Nego tuwala beuwa wali wa bei. Mutu wata ina center kuzala. Ayo ya size yange sigami inti gende wange. Hey. Ata ina kutano talunga. Abo bato ina milioni tanu gende chirudu jewali, chisenye jewali. Na ye faa yonyongo muntu. Otuke kaba chala jebazari, olabibi bayitamu. Okay. Singabu ni musajja ye natu kako na alaba. Omukazi bya yitamu nga agendo kuzala omwana. Tuja kurespectinga nyaba kazi. No kurespectinga abana babendi. Bana bavubu kaba zala muono, noli. Musaba nafuna magezi mutwe. Na akakasanti bie mpisa mwa bachala banu. Dalo mchala yetaga respect. Chitegeza ulawa mchala nga ya kamalo kuzala. Umukwano guinzo kwe kubisa. Kusabalo kukubwa ngumi runi ngabi bili mwana. Era na mwa bachala mufeyo nyo. Bababa mwenaba abantu nebwa batalina knowledge mutwe. Nga yakufu ni sorubuta aberewo nyo. Alabibi ujita mungo gendo kumuzalira omwana. Abantu abasinga we bafunira amagezi n'agamba bine bintu tebiba bya muzannyo bwebiti waliwo muntu wabanga agenda kufiirwa bulamu kunfuula taata mu nsi okitegeera. Okay. So abantu bangi tuyigira nnyo mu byetulabye kuba omuntu ayinza okulowooza nga bwe twalowoozanga mu buto nti okuzaala omwana oba bamugula mu ddwaliro n'otamanya bulumi mukazi bw'ayita mu kyoba njagala nnyo abavubuka bw'oba oyimiridde mukazi n'omuwa olubuto era njagala nnyo oyimirire olaba omukazi bw'azaala omwana. Naye banamukkiriza okusemberera wazaala. Ate bwe mba mwakola byambyo ni lwaki abasawo tebakukkiriza kuba kikuteekamu amagezi. N'omanya nti ono nkoma ku ky'okumulaba nene nvaliwinga nnyo n'ekyo kye yayitamu. Anti abamu bagamba omwami w'anaabeerawo okumpi omukazi agenda kukola. Ate n'ekirala kiri bwe kiti ovaliwinga nnyo ne maama yakuleeta mu nsi. Mulimu abajoze Kampala ono bagenda bbala ku bbala maama waali eri ye yaguza njijjo. Okitegeera? Naye nga tosobola na kufumiitiriza bulumbi wamuyisaamu kuleeta ku nsi. Mugoberere abakyala bano nga bagenda okuzaala. Bantu bajja kufuna sense of value midwe jabu. Ebyakulema biganye, tetuina cha kukugamba. Abantu bamaze mwana. Ate biganye ata nabikola di. Inze kugamba kitufu chenino kugamba. Mwanyinaze muganda wange. Ebyakulema mwaka guno waliyo pulani nze kuzimba nyumba, waliyo pulani nze kubera mugaga, embaga yo n'ebirala byonna biganye. Guno kufude. Gwerekereze. Guno gwerekereze. Kiregeza abadde alina gwabanja guno guganye. Guno gwe gukoze eki? Amusome mugwana. Guno guganye nyamaza twala eddakiika asatu lowooza nnyo ebikulemesezza okuyita mu mwaka guno okwakivinga. Ogenda kubeera bulungi mwaka ogujja. Omuntu yeebuuza
President abadde atugamba ngenda yamba bankuba kiyikubwerero mwaka gonna gonna bira mugumu. Biri abiri mwebiri era kwabwerere. Biri abiri mwebiri okuyamba kwaffe kwaba balina obuzibu bwebwe. Bwerere ekyo nkiddamu nnyo. Era ekyo twakiwa bankuba kyeyo. Ekyo kyo twakiwa bankuba kyeyo bwe tutu kya bwerere. Okitegeera bulungi. N'okujja. N'omwaka ogujja bwe kijja okubeera. Okay. Nga nkyali mulamu ekyo bwe kiribeera. Oshiulia bulungi. Ata abagala oyita makuba amatu. So abagala okugenda ebweru. Era nkoola ba driver bobo sobola okuvuga emotoka. Jango gende kata, ugende kole kata. Kupi kwa bwerere kuba bateka muza medical zokka. Oshiulia bulungi. So mbabobo namba ko wola baje bagende bakole. Kwatira ko nnyo kwabo abagala okugenda ebweru kole mirimu ejenjawo. Oli akoze bwakadama bwa ayagala genda kola nga waitress, ayagala genda nga kukirina. Chenka kase nnyo kubanga sina garanti nti ona agende bwe bisobola okukiriza obogana naye sente zo zobotaddemu zibeera protected era zikuddizibwa abantu kye bajagalako kubanze nkugamba mazima sirina garanti nti omwalabu ali kukiriza giri mirimu waliwo byendaba ngobusente bukadde busatu buna bubukuba mu wallet oba bazitegeso babote botambo ati chikenkubulira nti kufetu akola da wataka gena mu banka kati tukola bwerufu eri bantu nakulo ongosa minimu jino. Omubuza wateka mumeka mubiri kwata. Nti haa munange nzibichupu bie njine vyo gende weru bigani. Ne wateka mumeka. Nti zibuzi nabwezi. Kwanza omuntu wafiri dua future. Ebyo gende weru baso bolo kuri jekitinga mundo siwa akadama. Woteri tujisaba nitu gamba nti ono ya job bako lila. Ne gamba nti oyote tumuagade. Sumi wate baku agade. Kasete gendo kakole mwe vidala. Mwanyi nazete baku agade. Kushchegede. As simple as that, ne ato mtu tebamu wate mulimu ato mbye nobu sende. Echo chitu wagaro kuchusa, ato mwaka guno kutandika. Ogenda bamu kambwe nyo? Nyenda kubanyo mkambwe dala kulaba nti abantu. Atisi wabata genze wetu sende zezi mwaka.